She's my best friend. She's my friend. Yeah. My matron. Oh, you're going to call matron. Kuruna kuruna. Yategese omwami yategekebwa keti event era ye promoter wango omwaka omwaka guno yakoze amagoba omuyimbi waffe gatakolanga konga we Uganda yakola sente awamusima goba nawamu amagoba ne sente awamu ezo sente zikoleba muyimbi ngavudde bweru tekibangawo okukola concert yemu nefuna sente ezasuka half a billion sagara muindula bamabanja obutonotono bwalimu ebyumu kuvaako ebibaamu nekirala semi live yagiyimba bulungi nnyo ye concert yange esooka concert eyokubiri yali ya Eddie Kenzo omukulu oli ava tugamba nti yete yali first yali concert anti okutegeera buli muntu ategeera bubwe anti nani agambye concert yange eyokubiri era kugamba concert ya singo maka guno nawo kiza nti yali first yali concert yali oja kuntata gani concert yange yasooka yali ya wini nwaji eyo najua 79% concert eyokubiri ya Eddie Kenzo anti sikutataganya just njagala abantu babo bereshuwa concert balanga festival kati mwamujita concert festival chembuza nawe wegase kukwefu atugama nti yali festival yali concert mbade mbuza Dr. Kwefu festival ebereetya mwaka zindalo akalina nange ne gamba ngengere je tulina obudde obutini obudde tulina budde festival ya Kenya tesobola eyinzo butafanagana na ye Uganda na ye Malawi oba na ye Jamaica na ye chichiche yalanga ya performing ya kuba live ya imba bulungi nyo omutindo gwali mulungi stage na matara abantu yabafuna abantu baliyo nebyalanga byali nebyalanga byali kubanga oyo muyimbi abamitano amunaize nali muleta wanonga ina sende za ansaba nenya muleta kumpi ni mulabira ku mitwale ebiri concert yali perfect bulungi nyo okay concert yange eyo kusatu ya kana kawala bakaitaka Azawi Azawi ka performinga bulungi nnyo nnyo nga concert yake yali esose okay. Ata abatestes ni bateka teka bulungi nnyo etala abantu bajja bulungi nnyo ama stage na matala byali perfect concert yange eyokuna ya Shiba Karungi yakubye semi live wali mu Serena yali era, semi live yali nze mukulaba kwanga kutegera kwange yali ya show yali ya nakubiri chaiti kibangawo nizitambula bulungi nnyo nga bezi yatambula omutindo nga feno ni bemujimanyi mutindo gwali mulungi nnyo ne Serena eyo enyuma nnyo omuntu nga ayimba live era nze mbadde mpa amagezi ya Shiba Karungi sidamu kulaba ku Serena endongo ya feya semi live enyuma wali erugogo genda wali erugogo kube ki semi live tukube ebidanda kube nyimbo zirina abantu bazagala naye abo mu Serena twagalayo Juliana ayimba live lema na makula eyo show yange yokuna show yange eyokutano era ngayesembayo ya bana balenzi ba B2C okay concert balunywa omwogezi wange mu NPA yateekateeka bulungi nnyo nga wadde obutono tono bwalimu naye ekyokuba nti concert concert eri meini my concert eri meini yebeera ensonga zine ziddako ebbali ne ziveeramu obuzibu teziba nsonga kuba n'obogenda emutukula n'ofuna abantu nga bajjudde 300 naye nga meini yakukubye oba toyina kyokoze eri meini yali perfect era yeemu ku shi kyasinze okukola amagoba amangi ku Freedom City ebima byali birungi bayimba bulungi nnyo okay. Abomukaga nkomyawo nawe tukomye nzigenda kongera just following a new events nyo ndiyo okay. Mukubanta wa following events njagala kuwebaza itsoka tunulile ekisuka kukuteka teka performance na attendance njagala nyo muntu akole ekintu ekisukuruma nga nze njagala kuwebaza Shiba okola concerts bidi enaku bidi you know mukifo kyekimu leero nenja ate wonna naafuna abantu nze ndowooza yakola ekintu ekisukka ku kyabalala nenna okulowooza bulowooza
idea yunagama ntikanchikole. So, zinsobolo kumuwa credit. Nganze, then... Iyo credit yali ya promoter. Inzo kuba, ningatwari ujua de promoter. Kwa nayo attendance pro credit wajua de muhimi. Going in watu kaya fire baby, ila naleta abantu gatomu. Chagutu kwa yate liani chigano kola. Nsiri sewa. Tue anziza. Then, nze choku bili. Ngenda kukira vili bioka. Choku bili. Ngenda kuwa Eddie Kenzo. Kololo. Kunwe nisonga nage. Na wakiliziganya nabakulu wano nti yali konsate yali festival. Nze ndo zanti chiyalanga chiyatua. Kubanga te wali chanja ulo chiyalanga chitutalaba. Buli chiyayogira kubaya jita festi. Obaya jita chi. Chona chiyajita. Nevyo nabye biba yogira kebisinga tuwalidaba. So chitigiza nti yechi. Yizo kubanga rinja yali itafu. Nenga vya teka vyali vyali vyevyo. Nga yali, you know. Yaloza nti jia kubira chanja ulo. Nechita veda. Nenga chichu. Okay. Akadache katusigaza tano. Enyimba tuzogereko. Enyimba linda. Nina nava ku concerts. Nina chenjaga lokusabanga tuingira 2 mwezi 3. Obusegu bukendere. Okubulirira kwa Kwefu banna. Gera mu chachi. Obusegu bukendere. Ekazinalo baka wadenze. Obusegu obusinite. Ekendere ko mu stage basebule. Like concert nga ba perform. Pornography. Mungi nyo. Era simanyi ba anti-pornographic committee simanyi ba chitemu itako mkukubivuru biafi. Ataba mtu. Mwaka kuna visu zimu. Yes. Nganaba za deba abana batu dauli na aleta muzadewe na mtuza mchivuru. Nibata niko. Nenga abana chichi wale seda mvivuru. Ati manti muzadewe gotege se chivuru manyo genda kukulaga almost. Na 50 to 70% of webi genda kukulagibizi pornography. Chichi kulesa muzadewe wawo. Kwa sati ya nia yali kevin tungevyo Kwefu. Chogambe bivuru te wali yonu laba. Kwa tagenda kubo lila. Kwefu tumulabe. Tagenda kubo lila linya. Andi zenkunze nkwa. Chiba chikuleso mwana wo. Nga kapakata. Nenda. Sare so mwana. Gwe njini omuyimbi. Nole tamu za deo. Andi kapakata. Gwe jano mwana mchizi. Shiba. Chizibu che mwina. You don't listen to understand. You listen to reply. Abitex che gambie. Nti omuyimbi. Noi tamama wo. Musho. Nechitao mwisho. Ni muta niko kwekola kole bintu ebyensonyi. Bobo manyanti, otegeka yu shonga ya abazaddebo, ya bantuwa babakulu. Ne pornography, era nsababa anti-pornographic committee. Ngaba mwaku ata producer didi. Ne mumu sibambo alimu busegu. Ne mwisho za fe. Chiti dide. Kwefu, tumaliriza. Kwefu, mpa concert yu mwaka. Ya B2C. Ya B2C. Niwe. Nzene nkwa Shiba. Shiba. Anko. Uwe ni nuaji. Uwe ni nuaji. Njagala mpeyo. Kwefu njagala mpeyo luimba luluo mwaka. Ringa luluo mwaka. Rumo luluo mwaka. Njagena ni Zakayo. Zakayo. Niwe. Pastor Wilson Bugembe. Katonda ya bade mwene nsonga. Ate Abtex. Urusukula sementi. Alimpa. Saibo. Hope I'm communicating. No kwoza mnyimbo mwako kujia. Aba iti tetuwa kivvulu bya fe. Florence. Asatu mwono mu Freedom City. Florence, walua ngambi ngambi Abtex wano. Mkuru laneke agambi mbutegika yu kuchivvulu cha abalokole. Abalokole, echisoka abalokole. Tebe wagira abalokole. Neda, Abtex. Tugende mpola mpola. Chachi. Neda. Mpaka zinda rotata. Tumalilize. Abalokole bebasinga obungi church zijula. Naye bagala ebivulu bya 12. Neda. Pastor Bugembe yali badda juza Fridgunde yene. Abalokole bogamba mbagala ebivulu bya 12 mu machachi ka bwa basonda. Bawayo 12 te bawayo michwa. Kyenjagala ogamba abalokole te mwe gamba bayimbi babalokole. Gamba bayimbi balokole. Babirine production twaji tereza Kwefu twatereza production akazendalonza kalina abizenda abalokole bawagira nyu akazendalonza kalina anko Kwefu kazendalonza kalina tatapiseche ngatumaliriza ko concert ya Winnie Noage ne concert ya Eddie Kenzo gwe munda bayolowoze liwe yasinga abantu abantu obunji Yali wini nwaji. Niwe. Eliwe ya singa abantu. Nae, neba sajama shite mwogela kumazima. Zendo uzaidi Kenzo ya singa abantu. Anko Kwefu.
Wini nwaji omulaba. Mureke. Kenzo ya bakola chii wana. Mwaza mwini mtu mayogere chitu. Kenzo ya bakola chii. Mwaza yu kadi ya mwini. Nenda, nenda. Kenzo, Kenzo, mpira wongera kumesi. Kwefu, mpalana mchitande. Mpalana mchitande kulefu. Mpalana ya chii. Tuwongera chitu. Kaziza kuzi. Abange Freedom City, asatu mulimu, ilo bichi ngalumu, tumwela vila. Kula,